Minister wa Kampala Hajati Mensah Kabanda labudde abantu abatandise okwesola okujukujja okubba abasuubuzi ensimbi nga babasuubiza okuba obuduuka mu katale ak'ebusega akapya. Okusinziira ku Hajati Mensah, bafunye okwemulugunya okuva mu bantu ab'enjawulo nga basabibwa ensimbi eziri wakati w'obukadde buna. Kabanda ategeeza nti akatale kano gavumenti yakawa abantu nga kakawerirwa bula abakasala 80,000 ezabuli mwaka. Tuwuliddeko kesi eziranze, nina kesi mu ofisi yange egamba twali bamujjako obukadde 5 bamuwa omudaala nga guduwiru, so tukiganye era tukivumirira titekibeererawo ddala. Akatale kaabwe ka 14,000 obuduuka zebagenda okusasula basobole okuba nga zikole katale mu kulabirira kwazo, naye nga gavumenti yakiwaayo ng'ekyabantu aba bulijjo 14,000 buli mwaka, so si buli mwezi. Okwogera bino abadde n'akulira ekitongole kya kesi Dorothy Saka ne minisita wa gavumenti z'ebitundu Rafael Magezi bwe baali bagenzeeyo. Kisaka yasinzidde n'ajulira enteekateeka ez'okukkiriziganya n'abaliraanye akatale kano okubaguza ebibanja byabwe bakagaziye. Bw'ettaka bwe butwogeza ku mayumba gano agaliraanye akatale, kubanga tugamba nti singa tusobola okufunayo ettaka eddala, tusobola okuba nga tuyinza okukozesa ettaka eryo ne tukozesa parking, kwegamba akatale ko kasigale nga katale. Ono ategeeza nti bakyalina okusomozebwa kwa parking nga mu kuzimba bali bakiteeka waggulu kyokka abasuubuzi baagala kukolerayo. Ategeeza nti parking eno bagiwadde omwaka gumu okulaba bwe kinaatambula. Ti ate emmotoka tetunaziteeka waggulu, ate obutale ne tubukolera wansi. Kati tukkiriziganyizza nti omwaka guno gusooka ng'abainjiniya bwe baategeka akatale nti parking ebeere waggulu, esigaleyo waggulu. Kibanga parking terimu eyo space eyinza okukola emirimu mingi. Ye minisita Mbeezi wa microfinance ajja Luna Kasolo akubiriza abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okwegatta okusobola okuyamba abantu. Abyogere nakawa abadde atongoza ebibiina 219 ebigenda oganyula mu myoga. Ono alaze obwetaavu bw'abantu okufuna omutima ogw'okwefiiriza batereke ku ssente kubanga kizuuliddwa ng'abantu bwe bayitidde okwejjera bye kibaviirako obwavu okubasensira. Mbasaba butuwoloko ssente ze zituleeta ne bumuliriza n'amagezi. I think you need this one in Uganda. When I want to know one about this, but this will be no problem on this. Bisaso abudde okuva mu kitongole ki Microfinance Support Center ategeeza nti okugenda mu bibinja bino bwe basanze nga disitulikiti ya Kampala muli Wakiso bwe basingamu abantu abangi. Okwawukanako n'ebitundu bya Uganda eby'enjawulo, Kampala tujongeddemu emyoga emirala emipya gye tulonkinze wano mu Nakawa olunaku olwaleero, emyoga 19. Okwawukanako n'ebitundu ebirala ebya Uganda, Kampala eyina abantu bangi abakola emirimu egy'enjawulo, oboolyawo ng'abantu abo be beetaagira ddala okuyamba. Shamshad Nalujam yakusakidde gule linomu.